ebyafaayo bya buli muntu yenna diba ddagala oba ekyokuddamu eri okusoomoozebwa okw'abantu bangi nnyo singa bibanga birambuluddwa bulungi. Twegatteko nga tufunye ebyafaayo by'abantu ab'enjawulo mu pulogulaamu Webuzibidde Xtra wano ku Agdalive, nange musajja wa Kabaka Senkubuge Rogers Tebite n'omuzadde tazaawa. Toyinayo kalungi konna kofunye kubanga gwe kyamani okuleka ekitiibwa kulya mmere ku mikono sinaawo kyamani kyanjawulo kinfunye mpozi n'okusinkana pulezidenti nengendayo nesi munkuŋŋaana pulezidenti zatuyita ne banyanjula nga kyamaani waaki wenareebwa era nenjogera ne pulezidenti nemusinkana nemubuuza oshebera baagala osooka kuteekamu kikyo abantu bakakitegeera abamu abatonotono juzi ono tuvuddeyo ku mawulire okumanya nti tetulina ssente zetujja mu gavumenti kutuwa naddala nze nga Ssekinomu nti tewali ssente ziva mu byolaba nti nze ndi naye sirina wembula munteekateeka sebo obwakansala buno obwaffe obw'emiruka tebuba na misaala tufunayo ketuyita ka allowance ate nga sitting allowance nga nemusinkana nemubuuza oshebera naye kugalira kulya mmere bitiibwa naye tewaliwo kyanjawulo lwandi kwendi nga nkolera abantu bange nze Salimu wembeera mu kyalo ze Samwiri era nze bwembeera mu kyalo mbeera mu kyaki Empenja bwembeera e Kampala mbeera ku muzikiti gwaguli wa Sheikayira wali Masajja kusenga gwe omuloko zikatonda kyenvudde nsa nyuka nyini nenjatula bwensanyuse. Nyimba ki lwosinga okwenyumiza muno gamba olwo nalukola? Zonna abagagga baabo bagenze akati bwe bandaba n'amaka gange amangi ng'ate buli maka galimu omukyala akusiba nenya bwe bakoogera kubanga baba balowooza nti oba oli awo ngeri gye nnafuna bano ate nnyinza n'okufuna n'abalala oba n'abaabwe naye nga ekyabakyala babannange bwe mba njagadde omukyala noonya mulala nenfuna gwenjagala n'afuuka wange naye nga simujje ku motoka kati ng'eyo manyi tugamba nti ababeera mu motoka bonna bagagga naye ne bw'oba otaddemu omuntu omwe avu gwasinga ku kyalo baga nti abagagga baabo bakuza Kampala mama gwe wakulira mu kibuga nga migaati bagambe Member of Parliament oba ekyuse mu byankulaakulana njagala ndabe ku Uganda ekyuse.